Oluvannyuma lw'emyaka ebiri ng'amawanga agegattira mu kinywi kya East African Community gakkaanyizza okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka, Uganda yeeyongedde okukakasa nti ekiruubirirwa kino etandise okukirengera nga mu myaka mitono egijja yandikituukako. Ezisooka kukola za feasibility studies zonna twazikola. Nawunyogerera Western Uganda feasibility studies zigenda mu maaso. Ate detailed engineering designs ezo zikola ng'olina EPC contract. Okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka gwe mulimu ogukyasinze okwetaaga ensimbi ennyingi bukya Uganda efuna bwetwaze mu 1962. Bangi beebuuza nti obuwana n'obwetaagisa bunaavaawa. Nga feezi y'okusooka ziri biliyoni 3 za dola. Ate ezo biliyoni 3 zigenda kuva mu gavumenti, ate gavumenti egenda kubanga enoonya loans. Kakitegeeza ye taxpayer yegenda kukola ki? Kusasula ssente zino. Mu bitundu bingi train empya gyenaayita abantu beeraliikirivu olw'okuba nti balina okwerekereza ettaka lyabwe n'ebyobugagga ebiririko oluguudo lw'eggaali y'omukka lusobole okuyitako. Minisita byabagambye agamba nti kino tekiri mu lusozi kuba n'ensimbi ez'okubaliyirira weziri. During his visit to China, the Chinese government announced already $15 million as a grant to the government of Uganda. Oluguudo lw'eggaali y'omukka oluggya lwakuva mu Mombasa mu Kenya okutuuka e Juba e South Sudan luyite mu Rwanda, Burundi ne Uganda. Olw'okubanga Kenya erina entambula y'eggaali y'omukka ekola, bangi bagamba nti Uganda erwisa enteekateeka eno. Wabula byabagambi endowooza eyagiwakanya. Tandikira mu Mombasa ng'egenda Kampala, ng'egenda Kigali. Kati olwedde tutandikidde mu Mombasa tutuuse Nairobi. Kati kuva Nairobi genda Maraba, egenda kutandika. Kuva Maraba ejje Kampala. Kati tunaba kulwisa muntu wenna. Okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olunaayita mu mawanga ataano okuli Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda ne South Sudan kusuubirwa okuggwa ku nkomerero y'omwaka gwa 2018, ekirabika nga kiyinza obutasoboka kuba omulimu gwetaaga ebyuma, obukugu n'ensimbi mu bungi ate nga bya buliwo, so ng'amawanga ago gabinoonyeza mu kiwato ng'amazina. Wabula ku by'enkulaakulana, bannabyabufuzi bagamba nti ku luno bazze bukula nga kati baperereza amawanga ag'omuliraano nga Democratic Republic of Congo ne Ethiopia gagatte ku luguudo oluggya. Wano mu Uganda oluguudo lw'eggaali y'omukka olukadde lwakusigala nga tebalugasse ku lupya era nga balukoleramu bwe balikoowa lwandiddamu okufuuka enkande. Anist Wisdom Chiyonga, NTV ku ssaawa emu.